in the next episode of Sweet Love. Mukwano, but then Saba Ompeyo Mukso Gumugo Kago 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 Ka O Demon Pomuxambula Moon Ela Jagala Kati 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 On Sabech into your natural Yagala Colede O Sanuke, Echinaxan Somutim, Ninachi Colida Unga Sisegus and Oxe. Chiveru. Wanji. Okunka kasanti onjagala. Mbadde njagala. Igwa ne nampi. Mukole muti. Mwete. Ne nakafero. Olabai. Rufu, eje kintu kyosabye. Byannambi bizibuzibu. Asinga wandi wadde osabye ekintu ekirala n'ebyo kati mwana. Basooke tubireke ebyo byanna. Nina kuwerekerako kati owali w'abantu ongo. Mali nkomewo. Tonda ensanyu. Omaze okwera oluggya? Iye. Ani ateekeddwa okufumba emmere leero? Nze. Kweri ku kyoto etokotayo? Nedda. Sinaba giteeka. Kati sanyu olaba? Tolina gy'olaga. Nawe sigenda luwayo, ngenda kwanguwayo. Kiwero njagala genda waka wabula. Kwakati n'ekibadde kitulese okukola tetukikoze. Ewaka waawo waggale. Watusuka tufuneko we tutuula, tumulinde kuba kyenkakasa ali kumpi kumpi ayeka azanyazanyaka wo mikwano gye agenda kujja. Tufune we tutuula. Abula nze njagala genda waka.